Lawrence Kachinda Muchibi abadde aweza egy'obukulu 69 era nga yabadde akulira amasomero ga St. Lawrence ge yatandikawo. Abasomesa, enganda n'emikwano bakunganidde makaga agasangibwa ensanja okumukungubagira. Justin Tulina, muwala wa Muchibi, atubuulidde nti kitaawe yaseeredde bwe yabadde atambula mu nju n'agwira omutwe. N'agwa. N'agwira omutwe n'akuba ku mwango. Ne guvaamu omusaayi ne tumudusa mu ddwaliro wali semi-conscious. Ne basobola okugikolako embeera eyo n'ateeramu naye yazzeemu n'afuna attack breakfast okumutwala mu ddwaliro tebasobodde kumuzangulu. Tusiimye buli omu eyamubeererawo ku accident ne mumukulisaayo kati Katonda amuyise nenga tugezezzaako tujjanjaba eddadi neyeebaza mumwe bale kunjijanjaba naye munnange Katonda namuyisa ebintu ebibadde. Minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebya wansi Rosemary Sseninde atenderezza omugenzi okubeera empagi luwaga naddala mu byenjigiriza. Nze ndowooza nti okuva lwe yafuna accident obulamu ndowooza bwanafuwamuko naye ate nga weewuunya abadde akola bulungi emirimu gye ate nze nneebaza ne Katonda obaoliawo okuwona accident Mukama yali amuwaayo omukisa omulala asobole obaoliawo to bid farewell to his people. Naye nga ekikulu ekiriwo nti twandyagadde nnyo nze nga ku lwange nandyagadde taata ono aweebwa okuziika okw'ekitiibwa eky'ekika ekya waggulu. Amawulire g'okufa kwa Muchibi bangi gabakubye wala era nga ne kye basinga okumujjukirako kwe kubeera omusajja ow'ekisa. Musajja abadde mulungi wa mirembe. Olunaku olwa ssekukkulu bwe lwatuukanga n'atugabira omukyere n'atuwa enkoko ne twebaza. Naye ekyasinga okunsanyusa mu bulamu bwange Muchibi kye yatukolera kuntwalako ku biici. Ne nkyakala ffenna n'atugaa twambala ebiiki weya nga ffenna tuli basanyufu. N'atulabirira abadde ayamba abaana bamulekwa ng'abalabirira ewuwe. Abantu b'oku kyalo kuno ng'omuntu abadde afudde abadde musajja muyambi nnyo ng'era abantu abayamba. Tukitegeddeko nti gavumenti yakwenyigira mu nteekateeka z'okuziika. Kosi tugezezaako coordinatinga n'abakulu mu ggwanga nze nga minisita w'ebyenjigiriza nsobodde coordinatinga n'abakulu mu ggwanga tulinda kubanga amawulire kati gaakasaasaana n'olwekyo tukyagezaako okulaba nga tugezaako okufuna okuyingira gye tunaakwanaganyamu enteekateeka y'okufa kwe.